Weewaawo saagala kuseemyaseemya okufaananako anaakoola entungo nti tugende tukoole omuddo. Kyali mu kifo ky'okukoola entungo okoola muddo. Wamma muliyo mutya abalasangeye mugundire kitumbi atumbiire. Nange nkyaliyo nkyamoga. Weewaawo ng'embeera yeeyiyo ey'ekizibano okufaananako gonja omwokere mu ssasa naye gwe zisanga zigumira ekikere kisula kitudde ate era kisiiba kitudde okuwummulako bepo nga kifuuse omukabuya. Twagala okumalayo, waliwo akatundu akaasigalira ate nga bagamba kyoleke mabega kye kikusingisa omusango kuba emmamba. Ab'emmamba baazaala Bakabaka Ttembo Nakibinge, Ssuuna ow'olubereberye, Mutebi, Jjuuko, Kayemba, Ssuuna ow'okubiri, Kiweewa ne Kalema. Bakabaka mwenda beddu. Ekika kino kyakyo eky'emmamba kye tugamba emmamba. Emmamba ezadde ku Bakabaka. Ttembo aba muzaala ba mmamba eri eya Nankere. Ttembo. Bamuzaala kuba maama we yali Mukerekere, nnyina yali Nattembo, n'erinnya Ttembo we lyava. Naye nga Zaakaliya Kizito Kisingiri y'omu ku bakuza be tuyita ba regent abasatu bali ku Michwa II, kuba yali Muwanika, yali wa mmamba eyagabunga, yali Muwanika owa Buganda wakati wa 1900 ne 1917, yali wa mmamba. Mukaajanga ono yali Mukerekere, mumbowa wa Ssekabaka Muteesa olubereberye, era yakola ne ku myanga II, yali wa mmamba eyo eyakakoboza. Ate mu byafaayo omusajja yayitibwanga Nakaswa, yali Mukwenda, yeyagaziya essaza lye Ssingo ku mulembe gwa Kabaka Nakibinge, era naye yali wa mmamba. Bw'atyo nno ye ate bwe yafa baamuggyako n'oluwanga ne balussa Buwalula. Oba Buwalula, Buwalula eyo ye wali oluwanga lwe gwa byafaayo. Ab'emmamba omubala gwammwe kandowooze nti ab'emmamba engeri gye bali abangi wano bajja kugukuba kalya kokka, bakalaba okulya empola mbwe ate ne bakatenda obukodo. Sirya mmamba amazzi nywa, gwendisanga gwendikwatira mu menvu n'ebikuta alibirya. Abangi atali nnyini mwana tamufiirira, ate nnyini atuuma omwana erinnya yamanya n'amakulu gaalyo. Si bwe kiri, akali mu ngoma kamanyibwa mulezi. Bino eby'emibala tebijja kunkutula kanenero, kambirekere mukoddomi wange Kajaya Stephens Balungi Nsiiti akuba omubala gw'ab'emmamba. Njagala ne mukulu Kizito naye akuba omubala gw'ab'emmamba. Omukulu Kijambu Andrew nawe njagala okuba omubala gw'ab'emmamba. Agamannya gammwe mwe namwe mumenyekere ebintu byammwe, tebijja kummenya kutuuka nkizi.